Okunoonyereza okwakoleddwa ettendekero ya Makerere University School of Public Health kulaga nti abakyala mu Busoga bazaala nnyo ate nga bazaalira ku mukomo. Ssanyu Nambi okuva ku ttendekero lino omu ku bakola okunoonyereza agamba nti kino kiva ku kubeera nti abakyala mu bitundu bino bagimu era nga buli mukyala e Busoga azaala abaana bataka wansi wa mukaaga. Well, the national average is 5 children. So we thought this is a good area for us to intervene in. But then also Busoga region has a high prevalence of teenage pregnancies. Mu kiseera kino ku bakyala 10 e Busoga mukaga ku bo balina abaana oba bali mbuto. Gavumenti ezeeteeka amaanyi mu nkola ez'ekizaalaggumba wabula e Busoga abakyala n'abaami bakyaganya okuzettanira. Abakyala nga bakulembeddwamu Mirembe Esaro bagamba nti bo ebya family planning tebabirowoozangako olw'ensonga nti baagala okunyweza obufumbo bwabwe era abamu balina n'endowooza nti okuzaala ennyo ky'ekigumya amaka. Naajja n'afumbirwa n'afumbirwa wale nayira wale ngayo buli muntu amugoba lwakukola ki lwabutazaala. Aye omusaadda ono eyaana ende ino yakoba ati tujjeeko mu idwaliro. Bwe twajja mu idwaliro banka nti n'abaana yakola ki yeewanika oboneka waliwo ino mu family planning. We batiira we wano kuba abamu tebasobola kukola bintu bino mu byama oba kati eri akayiso kano kwe baleeta akasayina sayana twabasomesa akusobola okwekolamu ng'oba lutategedde agenda okumawo ng'akigizi niye abamu bali mu lulo ogamba nti oluusi bajja kankuba nemikuzaala. Abala bagamba nti enkola zino zittaawo obwagazi bw'omukwano n'okutabula embeera z'abakyala nga kino kibaleeterawo obuteetaba na basajja baabwe mu nsonga z'omukwano gye biggwera nga bafiiridde obufumbo. Ate especially abasajja bakyankaayo eno ng'omutuuse ku ssaawa y'ekisaawe akugemako oli mukwekanya akugemako oli mukwekanyula. Abamu ku basajja be twogeddeko nabo bagamba nti enkola za family planning ewe bbeetu abakyala okwenda kubanga babeera tebatya kufuna mbuto wabweru wa bufumbo. Banira bagamba nti ette obwagazi bw'abakyala olubwa abasajja ne basigala nga bayagga mu mukwano nga y'ensonga lwaki olumu tebabakkiriza kugigendamu. Neejjukira bw'aba tali ku nkola ya family planning ebiseera ebisinga obungi bw'agenda n'ayenda ayinza otoolayo olubuto. N'omanya nti mukyala wange ayenda era alinako omuntu gw'ayagala ku bbali. Tulabye nga enkola etwanguyira ey'okukozesa kondomu ng'abaami yo ate ebaddemu n'obuzibu kubanga abaami okomekereza nga kondomu eno ogikozesezza kyokka ng'abakyala bamu bagamba nti ziba kalabula zirina engeri gye zibookya. Boogere Joyce omusawo omukugu nga yamyuka akulira eddwaliro lya Walukuba Health Center 4 mu Jinja agambye nti enkola ya family planning kituufu erinamuko obuzibu wabula busobola okugonjoolwa singa oyo akoseddwa alaba mangu omusawo. Kisinziira methodi omuntu gy'aba alonze aye nga dirina tidaakoba nti lizira side effects just like any other drug niba tubanga abantu ba bulido nga bayidi okulwala mu ddwaliro lwakuba tituba na biseera nibakobera nti eddagala lino olijalimira ayo gyafuna mu binoni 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 bino so buli kintu kiri ku side effects so long as kiri kujja mu mubiri. Olw'omuwendo abakyala kwe bazaalira e Busoga abakugu mu kitongole kya Busoga Health Forum wamu n'ettendekero lya Makerere University School of Public Health batongozza enteekateeka emanyiddwa nga Urban Thrive Project egendereddwamu okwagazisa abantu b'e Busoga okwettanira enkola ya family planning. Bano basisinkanye abakulembeze ab'enjawulo e Busoga wabula mu lukiiko basanze akaseera akazibu okumatiza abantu bano naddala abakulembeze b'obusiraamu ku bulungi obw'enkola eya family planning. Why do we need family planning? Kuba ndabanga Uganda ekyetaaga abantu abangi. As a human resource. When you look at Busoga particularly, our population is out of control and we are having children we can't manage. So we want to reach out to stakeholders. Tulaba nti kino kiba ki increasing up pressure ku services, kiba nti ki increasing up poverty mu region. Kyetuba tubateeka project eno mu Busoga region. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino.